The Uganda we want. So mu Uganda gye twagala mu lutalo n'olw'okulwanyisa obulabba y'obukenuzi nze kyempita obuvundu muna Uganda yina okubanga yenyigiramu. Ffenna tweyingire mu lutalo. Ate abalala tebasomye kuzimba wabula bayize okuzimba. Uganda gye twagala okulaba ng'enguudo zonna nkole nungi, public transport nga weeri. Kati eno gavumenti eriwo erina akabonero ka Lucifer. Buli kyotunulako mu Uganda kiriko oxygen. Either babika mawulire marungi oba mawulire mabi. Minister teyetaagisa kabangali budde buno. Zaki? At this time, why should somebody import the furniture from outside Uganda? Let us leave NRM to be in charge for another 36 years or more. I really want to see a Uganda that believes in the rule of law. If you have a constitution in place, follow it to the letter. Don't change laws just because you want them to favor you. Kuba njagala omanye nti obugagga bwonna Uganda bwe yeeyagaliramu buyita waffe ku ttaka lyaffe. Naye busoga mugidibaze. How can a referral hospital refer you to a private clinic? The Uganda we want buli muntu ateekwa okumanya nti I am a stakeholder nkwatibwako si kwesuulirayo gwa naggamba. Uganda oyinza okukakana nga mwe muyina ba graduates aba university nga bangi okusinga Bungereza. Mwe mufokasinga nnyo ku degree. Eri bo bafokasinga nnyo nti byensomye mbijemu omulimu n'enkola. We are dreaming of a Uganda where at a young age there is such a relationship between parent and son, parent and daughter, where the daughter can say this is what I want. Uganda gye twagala empya tesobola kubeerawo nga tewali mateeka. Amateeka agakola. The Uganda we want. One of Mkwaniriza mu kitundu kino ekyokubiri mu programu eno Uganda gye twagala The Uganda we want. Ndi wamu n'Oweekitiibwa Dr. Robert Ssebunnya tukyaziza ewe tuli mu kuwayamu akusiigira ekifaananyi ekya Uganda gy'ayagala okulaba. Mitundu ekyasooka yatulaga nti okusinziira nga bwe yakuyitiramu mu byemabega ebimu ku byo ebyaleetera eggwanga lino okukosebwa mu ngeri emu n'obwakabaka bwa Buganda ze zaali entalo ez'eddiini ezaaleetebwa n'ebyobufuzi abantu ne battiŋŋana ne wabeerawo okusosoligana mu ddiini okuvira ddala mu bantu naye ng'omuzungu ye rutu koza ye yali yakireeta naffe ne tukibaka ne tukibuukira ne tukitambuliramu era ne yeebaza Ssaabasajja Kabaka wa Buganda aliko olw'okuba nti ekyo ye azza kikyusa Katikkiro n'abeerako omukatuliki atwala ebyensimbi n'abeerako w'eddiini endala baminisita abasiraamu n'abaleeta baminisita abaprofesa nabo n'abawa abalamuzi amasomero bwebityo bigenze bikyuka era Oweekitiibwa yasaba nti bannange abakulembeze mwenna bwe mbamuwulira eddoboozi lye mukyewale tolonda abantu mu mulimu olw'okubanga nti baliwe batine nga tebalina busobozi waleme okubeerawo okusosoligana okwo era ndowooza ky'ova olaba Interreligious Council of Uganda weeri si lwakubanga nti omulokola akkiriza omusiraamu kyakola nedda naye olw'enkola eno ey'obwasseruganda era emabega Oweekitiibwa baategeka ne Family Religious Festival aba Interreligious Council abo ekibategese ekyo nti baagala families zibeereko wamu mu ngeri nga bwe tukkiriza ng'Abafirika so si ng'Abazungu abazungira kuno. Oweekitiibwa nsanyuse era nate okulaba okuwulira Uganda gy'oyagala okulaba. Bannayuganda babuuzeeko nate tutandikira awo. Bannaffe abatulaba era abatuwuliriza musibe mutyanno mwebale kuwagira Munyoro TV mwebale kuwagira Impact Radio ne Dream TV sibo nga bw'ogambye osummarizinze bulungi
katulewe kakari chidako chichi chitute kukukora okutereza Uganda ya fe awe njini uwasecho Robert okuja wano mkwanga ye mpote sato wa mkatulichi nuwate wa awo ngeri ndalayo na yona emziza okuja okuchara mumakaga ange Ngedi ya uriwe chawe la ngondi ya okuchara uwa msilamu hawa. Ito yu agenda yu. Kwa gamba, evitu wenge nge bibenga vitu budemu. Tuloze, chindu chimu, olimu na Uganda. Uganda ujikore dichi. Olimu Uganda, Buganda ujikore dichi. Olimu nyoro, bunyoro ujikore dichi. Kichole sewo. Bunyoro cheni lawe kati. Omusajja wa ukila wa sajon. Gondi. Yakole chintu kuni na achile kawo. Ngabandu. Bada kujukila anga kwecho. Okusinga. Bino vituli muka kati. Evi aluo. Okula kula nye guanga liafe. Bulo mwate kukubayo. Tavayo wakubanga chayine asome dini kuni. Tavayo wakubanga msilamu. Tavayo wakatulu chewa mprotestanti. No. Avayo kubanga aine rinya yivamuwa. Eriobu wangwa. Erimufula Uganda. Nga aguzei afunye chifo. Mu Uganda chate ko kulwanirira nga mu na Uganda nga Uganda nebandi twagala Uganda gende wano nga joli emabegeyi oyimba oluyimba lwe lumuga sebunya lwa yimba nti Uganda tugende wano okusinga ku bintu ebirala kyendaba okay. Yes. Tweyanzo wechitiwa. Aono yes. Katutandike mpola mpola. Yes. Waliko mbiovulamu. Yes. Nobe lako mkoparatives. Yes. Walobe nalabye. Bebatu temu ukoti. Yes. Abakulembeze bafebetulina. Wansonga za kubuza nkanya sente. Yes. Neyo tujia tuka. Yoneze wemba yes. Denja gala. Yes. Sir. Ebanga sipamvu mwaka gwali gwa biri kumina mkaga biri kumina musambo na zijukiza. Yes. President yasima na akulonda nobera kachiko akali kabuliriza ku nsonga zettaka akettaka la muzeyi ettaka lifuse ttaka atengo kusinga wano mu Buganda we wawo neri gye kiri ni wano mu Buganda ettaka lifuse ttaka endoli to kuttaka tukole tutya okuziwona egwanga literere Gwanga chile. Wemari kubuza chibuze cho. Noku njijukiza haka chika hako. Oja kujukila ni mulukumu nuendavi ni muetano. Gavani ya luo. Yateka waka chiku. Elolo emitawa na jitaka. Jari uo. Hii. Yateka waka chika ketaka. Akaso kwa mu Uganda munu. Lukumi mure nda abili mweta. Abili mweta. Nyota niko kukura. Ewe newe kakati bituwa sanga wu ku independence. Biakore wakachika ako. Akore kumi mure nda abili mweta. Akaga wangitaka. Vino. Kakati. Tebiate lila. Urufu na independence. Ewe wangati tibitele dingere taka. Awa nunga wache tingana mkuhuri. Uli na wa family number of twa. Wataka. Nata awantu waka tondawe ya tondawu. Musambu munana. Na wataka. Kari president, jeroza na iya roza chikuru nyo. Nga kowe, nga gawa na iya liwo. Mrukumu endabi mwetano.
nakani katika wakachiko kano akawa kungu. But we record a report kulabenga yinza oku tereza ebintu bitaka mu Uganda nokusingira ddala ebintu bitaka mu Buganda. Enkola ebaddewo simbi kubanga bw'oba olina ettaka lyo oba n'ekyapa obeera ne mailo olina mailo era nze n'ebunyoro waliyo mailo n'ofuna ekyapa kyo n'omanya w'oyita ne bagalugande ab'ebibanja tobagobaako naye waba nga ayagadde okwegula okufuna obwannannyini obwannannyini w'ekyapa mutereere naawe owa ekibanja bw'oba oyagala okutunza n'oyagala okuguza Ssebunya ekibanja kyo mala kugamba ani nannyini ow'ekyapa ettaka y'alina ekyapa y'alina ekyapa ndi Ssebo wano ŋŋenda kuvaawo ŋŋenda kutundawo naye mbadde nkwetedde ono yagenda okukulawo kakati ye nagene ttaka eryo oba nagene kyapa aloga nti ande kitunda kankwe sente ogende sigenda ettaka lyange ndyagala oba sigende oke ono gwolese ngabakola ndagaano ng'aleeta amuwa kanzu gyaba aleese nga noli bakkirizaganya ng'agenda naye ng'ono ow'ekibanja akkiriza nti ono Robert ono ye nannyini ki ye nannyini ttaka nga banoga nti aa ettaka lino tomala gakolerako nogenda ozimbako ennyumba eyakalina nakolye olwo ono nannyini ttaka oba okoze ki omuleetedde emitawaana olabye kwegamba ebintu birawo ekityo kakati Pulezidenti Museveni alowooza nti abange katikwa akakiiko kano tulabe tutunule mu bintu bino tulabe engeri eyinza okutereezebwamu oweekitiibwa katono nnyo ekyapa n'okufuna obwannannyini ku ttaka kyatandika ddi kyatandika after inquiry eri yakolebwa mu 2025 oba okusobola okutuyamba waliwo endagaano y'19 yatuna mu nsonga ezo ezimu z'obuuzizza kakikulu okutegera ekyapa kyajja ddi okwandika ti nyinafuna kyapa andi ye Mailo Land ekyapa ye Mailo Land bwebakuwagera okugula ettaka erya Mailo bakuwa ekyapa ekyapa ekyo kiva mu gavumenti n'omanya nti gundi Ssebunya wano waayinaki ettaka lye era wano ne waayita kiri mu kyapa muli ojjayo kyapa kyo n'ogera n'obala nga batunula kale ekyo kino kyeki kyekyapa naye olw'okubanga abantu era b'ebibanja naddala mu Buganda baali ab'edda baali tebasobola kumala gajja natandika okulima ewuwo nga wakibanja najja ewuwo era edda baakolanga ensalosalo ne basimba gundi empanyi empanyi gwoitaano nga tebasobola kujja oli najja n'alima ewuwo ng'ate mune bakimanyi olabye ng'ate bakikola na bulungi tewaliwo emitawaana naye kaakati wabuuzizza Buganda ye central ya Uganda capital ya Uganda eri Kampala ekiri mu Buganda
Trading centers ezisinga ziri mu Buganda. Kye njagala okutegeeza nti ettaka lya Buganda lirina value y'amaanyi nnyo okusinga wa bitundu ebirala. Newankubadde kaakati olwa development eno NRM n'eggundi gye baleese ebitundu ebirala bigenze bivaayo kugamba trading activities nazo nezeeyongera obungi. Olwo okwagala okubeera mu Buganda nakugenda nkuserebwa mpola nolandika abantu okukola ki okugaziwa ogenda awalala okubeera mu bitundu ebirala. Kale ekyo kyaleeta emitawaana, buli omu nayagala okubeera mu Buganda olandika okubigana ettaka. So president, among those things, bw'alaba nga waliwo ekitali kituufu, kwe kutako akakiiko ka justice bamukamayiri era yatukuuma bulungi nnyo, entuka lipooti nnungi nnyo gye twawa president. Katonze emyaka ng'esatu nga tukuŋŋaanya ebirowoozo. Twatambula wangi nnyo, tewali tutaatuuka kubanga land tenures zikyuka. Abalango oba akyoli bayinza obutayagala Buganda kyeyagala munga balina kacyo system yaabwe. Nti wano ennyumba gundi ey'ekika gundi wano wawe bonyamanyi naye nga si kikube. Bonyamanyi nti wano wa Ssebunya ow'ekika gundi famire gundi naye nga si talina buwandiike bulaga ne wazira ba clan leaders bo bamanya nti wano ki nti mwami John Ssebunya bwe yali ava mu nsi mutabani we Robert Ssebunya yamuwa wano yamuwa wali wali ne gundi namuwa wali mukika mu famire akati ekirekere kyaleetanga emitawaana abantu olandika okukubagana. Ffe bwe twatuukangayo nga tubategeeza nti no mukube ettaka lyammwe. Lwaki oleeta surveya n'apima ettaka lyo n'ogenda n'okole ng'oli mu kika n'ogenda n'ofuna ekyapa kyo ku ttaka lyo okiraba? Ebyo bye twarekomendinga mu gundi mu lipooti yaffe eroga ti enkola eriwo ey'ebyapa esikalewo nga bweri naye twogezemu tulabe nti ettaka lyonna lyonna mu Uganda lyonna tya okubeera surveyed kubanga munnange n'ettaka lya gavumenti ya Uganda erimu teri surveyed. Ettaka lya gavumenti ya Uganda erimu asanze yenna yasobola okulyetwala ki omuntu akeake n'alemerawo nti buwandiike kiwoina teri surveyed kugamba kiswaza ekyo owekitiibwa nga tulina Ministry of Lands yes kati ekuuma ttaka ki erya gavumenti nze nkubuulira kuba weewuunya erimu ngaekiwuunyisa ngeri teri surveyed olabi bazikuba ne reasons zaabwe tewali sente tewali ki you know things like that naye ekyo kyali baddewo kubanga baali badde land and survey efuna emanya
itaka lya Uganda lyonna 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 obeera minisitule gye riri buli emu minisitule gundi erina kino na kino na kino erina weeyitaano era ebyapa byabwe gye biri muki mu registry ye ebyomu tebiriiyo kubanga ettaka si kkulu kadulukomeninga nti aa ebyo ne byonna byonna biteekwa okuggwa gavumenti etekemu ssente nyingi mu landi nsabe mu landi basabenga ettaka eyo tubegoona kale ntulekomeninga n'ekirala ekyenkugambye nti ebika families nga tolina kyapa naye kola ki kifune ku ettaka lyomanye nti wano nga bw'ogambye John Ssebunya Kasule yawa mutabani we Robert Ssebunya wano naye ng'ekika ne famire bamanyi kati gwe Ssebunya mukifo ky'okuba nga tutolina kantu konna kawandiike gwegenda olina surveya asaveyinge ogende mu land office okoleki ofune ekyapa kyo kumbe ate enkola entuufu oba oliawo ekika kyonna waliwo ettaka nga lya kika mulikubise anti kyeŋŋamba kyeŋŋamba nti eryekika libenga abekika bamanyi nti ettaka lyabwe n'ekyapa kyekino kati nze omutabani Robert olanga ekika kirimu families bwe ziti naddala nga mu North families zimanyiddwa naye so twatuuka twatuuka mu North nga bakulaga balanga omu bakyoli oba wonna wonna mugundi mu bitundu ebimu ebyo mu North nga bakulaga nga bagaa nti awo wonna wonna awo wonna wolaba okuva wano okutuuka e Kampala wa muntu omu jani nti minisita gundi nga minisita mu Northerna ok minisita mu Northerna nibeinangiri ttaka eyo yonna okuva wano okutuuka e Kampala lirye okirewa naye nga oyateeka wa famire enno naye eyo nalireeta akati ate abo notandika okukubagana mubuzinde famire nti Buganda wano endooliito ku ttaka zivudde kubanga Buganda eri mumasekkati ettaka lya Buganda lya bbeeyi buli omu ayagala kubeera wa kati ate bo bali balina lya famire naye ate muntu omu yalyefunza kakati ate kyekyokka olwokubanga Uganda egenda ekulaakulana ebyokulima bingi ate oyo yoyo ate asinza okuleeta emitawana eyo agenda nagenda aleeta investa naleeta investa nagenda ettaka eyo nja kulimirawo bikajjo akole efactory ya sukaali naye kuliko abantu naye nagenda naliizinga nga ye kubanga ye mukulu munnange yalinga bano bona n'abaziika bafamire nobaawo nibakolaki tandika okuttiŋŋana ole byebiri mu North naye kati mu lipooti yaffe pulezidenti twamutegeeza ekitulowooza naye mule okukubisa ettaka eryo neriba nga limanyiddwa nti gundi yegundi gundi yegundi neriba nga ettaka eryo nga liryo nga likube newankubadde nga lya kika naye ng'ekika ekyo famire mulimu abantu bameka nti amakumi abiri refine makumi abiri gundi gwetwala kino gwetwala kino nekyapa kyo kiikyo kugamba niwabanga waliwo okutegeeragana tewaliiwo kulwanagana naye kati bwekireka bwetyo omuntu ajja natandika ate ali omumemba wa famire natandika okulima waayagala
no va we entaro okiraba yebino yebyalimo okitibwa amagezi okyagatuwa kubanga tulina amateeka mukoze recommendations yes. Simanya reporter je bagizika kubanga kubombuka sokedenga mujikola endolito zeyongera bweyongeza neka ko gamba kikwewunyisa kubanga report ye government yagiteka ko sente nyingi nyo aha government yagiteka ko sente nyingi exactly okwa report ye kama emyaka yo yonna esatu nitutambula buli wantu wonna tusula tulya amwana mwana motoka ne report twakikola ebyokukwasa mukama waffe yatulonda chairman waffe madamu kasiriba mukamebeyi nakolaki nagimukwasa idea ekyalibadde nti baibadde bamala okugiyitamu nalewo nagiwa minisita wa lands nakola cabinet paper fenkyali wamu n'owekitiibwa Dr. Robert Ssebunya akusigira ekifaananyi ekya Uganda gyeyagala okulaba naddala ku nsonga ezimu ku nsonga kati enkulu ezikutte ejjembe mu ggwanga erya Uganda ez'ettaka owekitiibwa yes, nze ne ambasada gy'agenda Ssemakula twabagoberera nnyo ambasada ali mu America ali ku misomo twabagoberera nnyo yes. Mu program gye tukola ku Impact FM kuno yes, yes. Eyitibwa Agenda yes. Ku Uganda mm. Era nga alipoota bwe yaggwa kati ze olalongunga ngamba alipoota mwe mwagisigaza mwagifuna ne mugiteeka mu mayumba gammwe bwe muba mwagiwaayo why is it not read? We haven't had a ministerial statement on it yes. It is not discussed naye ng'ate ensonga z'ettaka ziri mu kulanda bye mwayogera oba oliawo tebyalimu makulu what is the cause kakati why is the delay simanyi ndirira kugamba munnange president bwe yatulonda yatuwa road map mukole ku kino mubimpe within a certain time kyetwakola kakati ffe nga commission omulimu ogwaffe gwe baatugamba twagukola tetukola lipooti nnene ddala volume ya commission ya lipooti eyo nitugikwasa omukulu president waffe yatulonda kakati awo omulimu ogwaffe we gwakoma ng'omulimu okuteeka mu nkola oba okutunuulira ebyo byetwateeka mu report our findings byali bya gavumenti nga tuyita mu ministry eya lands enkola eya bulijjo yalibadde nti report eyengeri ng'eyowewemaze ng'ewedde neweebwa president simanyawo kyakola naye aiza okugitunulamu bw'abanga asiimye n'agiwa minisita w'ebyettaka minisita oyo n'amulagira akole cabinet white paper cabinet paper egenda mu kabineeti okusobola okuteesa kwa lipooti eyo yakolebwa y'ettaka
your stage simanyi oba ku report yaffe twatuuka waawo kali olivaawo bwe bigenda mu cabinet cabinet nayo etunuulira report yaffe nga minister wa lands agitebulinze mu cabinet cabinet esobole okufuna omukisa okugiteesaako n'okwongeramu byebirowooza nti bye bituufu oba okugyamu then webivaawo report n'ebeera presented muki mu parliament for discussion mu nsi endala oluusi nga zinaba kugenda mu parliament bawanga omukisa ate ripooti zino okuziweereza mu provinces mu districts bano aba district council zisobole kuwa ebirowoozo byabwe ku ripooti nga tinagenda mu paalamenti naye ekyo bwobanga olina memba wa paalamenti akiikirira ekitundu ekyo ng'ate ali mu paalamenti ate ngaali mu paalamenti musuubira nti ajja kuteesa eri kiyinza obuteetaagisa kakati eyo yalibadde enkola kale simanyi wa era simanyi lwa chairman wange yamanyi wa alipoota yaffe weetuuse naye nga bwe nkugambye ebyo nebyo bya gavumenti baatulonda nitukola omulimu gaffe nemugumalaguggwa etumala nange nga munnamawulire nkubuuzizza alipoota mwagiwaayo oba eri mayumba gammwe nogamba mwagiwaayo ewa mukama mmwe yabagamba naye nira time ojja kutuuka ebe nga bagireeta kubanga oluusi ogenda n'osoma ate mumawulire ng'owulirayo ate ebintu ebimu ebyali included ebyali mu report ng'ate ebikola ki ng'obiwulira ng'ate babikola ng'ate babikola n'ogaa nti ate oba kiki naye eyo mwate saagala agendayo nnyo kuba eyo area ya gavumenti etwakola omulimu gaffe handling and implementation loole ya gavumenti ng'eyita mu ministry ya lands ya oweekitiibwa kati ffe twagala kuwulira ndowooza yo nga teri ku bya lipoota nga omuganda munnayuganda ate naawe ebintu bino ng'obiwulidde abantu bali mu kuttiŋŋana watugambye waleri nga tutandika program nti oli naawe obutwa famire yonna lwattaka gwe mundabayo tukole tutya endooliito zino okuggwaawo akati nzendowooza ssebo n'abatuwuliza n'abatulaba endowooza nti abantu bateekwa okugoberera amateeka tegaali mu ripooti yaffe yekka naye gaaliwo before naye bangi tebagoberera amateeka ga ttaka abagula oba be baguza oba bonna anti waliwoabasinga tebagoberera amateeka ga ttaka oba land road oba kibanja tebagoberera then was that step number one tugoberera amateeka amateeka agali mu ggwanga agafuga ettaka era minisita wange njenjagala n'abakooba akezezzaako nga basobola okutegeeza abantu abantu temukola kintu wababweru w'amateeka singa tusobola okutuukiriza ekyo eyo ne neba sitepu y'amaanyi nnyo obuzibu buvuddewo okubanga abantu tebaagala kugoberera amateeka agafuga ettaka andi kaakati mulimu ebintu bingi mulimu obubbi obukumpanya mulimu n'okwagala okutwala era bwe bubbi ndowooza ekitali kikyo nga tegoberedde mateeka olabe
tukubede mateka naye kushyagala njja kutwala kintu kyoyo kama mbaya mbaya njja kukitwala zetulira mu luzungu kyabata eviction. Aha. Evictions yes muveyo uli netaka naliguze yes alright kugamba nuweshaka system yona yonanga yetaka kutunuulira nusanga nga amateka court neisa conviction order oba eviction order kari bana bagere ku implementing nga implementing kusawa musango gw'ekiro ekitali mu mateka okiraba bali ba implementing ekintu ekyo nga kufuna abasirikale abamanyi amateka kyekagamba n'enkola entuufu ku ttaka kyegamba ne basaabinga ne bajja kiro n'oleeta abasirikale oba bamagye oba poliisi n'olaanika okukola ki okumenya ennyumba y'omuntu oba okukola akabi konna ku gundi ka bwe kiba kituufu lwaki mukikola kiro anti kyekyo mulina eviction bwe kiba nga kituufu anti kyekyo yeŋŋamba amateeka gagobererwa kigagobererwa waliwo awe mundeebaawo waliwo chaachi oba yabaprotestant yabaprotestant bajye ne bagijjawo kiro tugenda okuzuukuka nze mbanva okukola kwanze ne gyagenda tukeera ssaawa 10:10 kitundu nga tugenda kukola yes tugenda okuyitawo nga chaki tekyaliwo nga teriiwo ku ttaka naye bakikola ddi kiro ekiro tusobola kuenforcinga kintu kyonna kiro bakikola misana ate mu mateeka okuva ssaawa eza gavumenti ezimanyiddwa olwa ku ssaawa 10 oba 12 10 lwosobola okuimplementinga ekintu kooti kyekoze eki oba gavumenti kyeyagala not beyond that si kiro sikujja ku ssaawa 2 ez'ekiro muve mu nnyumba no ekyo nakyo amateeka enforcement tuli bubi mu enforcement yeetaagisaawo gwe kooti yo eyinza okuba teyina mutawaana ng'eyisizza eviction order naye gwe kooti bulooka oba gwakola gundi ono kooti bailiff bagaita ba kooti bailiff gwe amateeka ago gakugamba ki bw'obanga kooti ekuwadde nti ekintu kino kikole bwoti bwoti ennyumba ya gundi eyo mugimenyewo amateeka gakugamba ki ogagoberera bangi tebagoberera bakolera ku mateeka gaabwe gaabwe kaakati naye system weeri amateeka weegali enkola weeri wali owuliddeyo gavumenti gwevunaana kooti bailiff ng'azze okumenya ennyumba y'omuntu ekiro nemuvunaana zikiwulirangako yamenya ekiro sikiri mu mateeka nga tekiri mu mateeka yes naye wali owuddeyo gwebavunaana kubanga oluusi kiyamba nogandi ekintu wakikoze bubi genda mu kooti ng'osibiddwa ebbanga bwe liti abantu ne bamanya
Nika kati bulumwe. Kube ya menye chie ikanisa e joyo gedeko. Yes. Aina, aina. Aina, aina. Hei, alimu kuta ayi itambuli. Tiri yamu kwa atako. Yes. Buwafayo na gama nangi zena njini iso vona awakana. Nga ya chikole chikola mchilo. Yes. Tiri yamu kwa atako. Wakoze chikola, kuka, wakoze chikola, chikola echo, echilo, itali mateka, obunani buwa. Oboli no kufunani. No, no. Age ya gena mkoti. Nako vizinga kote. Ndiye chidebe yu. Ile okuva au takali yange. Au. Eyo yuwa jineze one amenye. Na yavu naniwe. Au naniwe chiro. Tokiri zivwa. Ne wankuba dori na nyini take yafunye court yes, order yes, baji muwadde yakulagide uh-huh. Newe bakulagira nawo ino kubanga amateeko ogategeera exactly nkutegedde bulungi nyo kakati awo awo singa government evaye nakati echo nedda court verify no umusibe tukusibira lwaki ndo akola kirona Neto walichi kuchikolewa. Kwa mwumutu nawe langati, ayatu libati. Ukula chaya gara. Yes. Kutu wali akena mwubu nani. Watu wali akena kuchilo uoza ako. Lekiki ni chakolewa. Na ye, chakolewa chikia. Chakolewa mumateka. Abantu noje no bajya mu nyumba yabwe kiro porokuba ngo ina court order numara galeta guri no ebitanda no bimenyamenye no kora ki eyo kirimu court order omuramuzi jayisiza ya enti bogendo kukona nyumba yagwe Toba what time kujia mubi ntubiago. Kujia uzi kukua na kukonyi. Chiro, beba si, samu. Chiri mateka. Gwachikoze, polisi gambaji. Ekuteko. Gwekoti, ya yusi inga. Gune, temukola monitoring. Don't you follow up on your orders that you give? Chakoli wachitia. Chakoli wachitia. Gap said zona. They have to be bridged. Yeah. Muzayi walua patemi emiri yava antulina kaka na kubito uki. Na ya. Babi saa wa chiro no. Chiro. Ogendo zuku kanguru sukulo naba alweze wansi. Exactly. Teri yava kwa atako. Tore yava kwa atako. In fact, tuwa nonyeza ne mirimu. Nea renga wama nyi. Tuina koti mgwe ya mpado kuwa yes, order. Yes. Ani ya sawo lusukuru wa Robert. Yes, yeah. Mumpe, mungambi la je. Yeah. Okilo. Ye, uwa kize, mumukiriza mwono kujako ebintu bi. Kodo ora tina mutawana. Nawe agama ti etaka inuliangi. Nawe tina mutawana. Nekiriza, ali, gosanzeko. Alimieko ebintu bye emmere ye mukiriza mulo kujijawo muwe banga emmere tujimanyi weekulira exactly. Bwaba lumonde myezi ena abavudewo kasoli myezi etaano kumukaga yes. Muwogo ye w'omwaka era nagosobola ogugumiikiriza yes. Exactly. Kooti eyinza okuwa odi eyo kandi mujja kujjawo ebintu bino mu bbanga bweriri Oba sicho bagule olyoko obisanye obugayo emeri yolo ziri mu state nabe andi those are the options yeah orizalina oba sicho negotiations denala kadenyo government rekwo banabala muzi aba umude babenga beyambisibwa Abalamuzi abawummudde beyambisibwe. Beyambisibwe batya. Beyambisibwe mu kusolvinga problems ezo. Reconciliation. Kutabaganya. Baleme kwekolera bintu nga bye baagala.
bano babeera okimanyiri balina experience. Okay. Bana experience. Era kikuga kyasanyusizza nnyo Chief Justice bwe yagize eki bwe yazze Emmengo neyega twagala okulaba kkooti zino ez'omu byalo ezamatekuni zebeyambisa ez'omu byalo baagala yapointinze abalamuzi aba bawumula era reconciliation gyekyo gye ŋŋamba reconciliation era kabaka kakoni katikkiro n'akikkiriza era n'apointinga n'abantu in fact one of them is George bamugamiire alimu komiti eyo ne muganda wange ne my brother Remi Kasule naye ali kugundi eyo bwe tuva ku kkooti engeri gy'ekolamu emirimu gyayo waliwo ensonga endala era enkulu eyina okutereezebwa okulaba ng'endoliito z'ettaka zikendeera kkooti eyina rolo nene nnyo mukutereeza ebintu by'ettaka si ekyokka poliisi prisons army poliisi yalivudde ebintu by'ettaka byonna not even a hand in it poliisi ogigobye mu by'ettaka yes ekolamuki what has the police got to do with the land bwabanga waliwo ekikyamu ku landi olyajja n'awaaba ebigenda mu kkooti kkooti n'esalawo so si sebunya kujja ku poliisi naga nyina omuntu gwe njagala ojje ku ttaka lino is trespassing n'omuwa ssente n'ajja nga tebiri mu record ya anywhere ng'ekisampu ya gundi ey'omundeeba ketiwali record yo neraga nyene bajja nibatandika poliisi baleese oli babagulire abapoliisi abaserikale bazze n'emmundu bali awo baaga yonna baba bakolawo ki era kkooti ebeeragidde nti obanga ogenda okukola eviction genda n'abaserikale no kkooti si ebeeragidde naye okukuuma amateeka yes oyinza okukola ti ndowooza wanabeera omutawaana tugende ne gundi omu oba babiri naye n'otwala abantu 23 bonna nga bali amu ba RDC bo tubalekewo anti ndiku kati ntandise okuleetera abali mu by'ettaka bano betuwulira abantu beemulugunyaako poliisi eyo yo ogigobye ebyettaka ebiveemu ate ba RDC RDC ye mubaka wa president waliyo olukiiko lwa district waliwo ne committees ezettaka within the district council abo bakole omulimu ogwo abeenyigira mu kubba bo tubakole ki aba RDC abeenyigira mu kubba ettaka naye nga RDC abo baali badde prosecuted kweteka siri abo beyambisa kifo kye okutwala ettaka ly'abantu president sikiyabagamba mugende mu district mukole ekyo no tabawanga permission to do that bwebanga tunoonya bonnabonna ababbi b'ettaka oba ababbi b'essente za gavumenti oba okusanga ngaoli gundi you should be prosecuted naawe
kubera mu group eyo yokubetaka prosecuted alright mu kitundu ekyokusatu nsaba ompe abalala naye ka tukome wano mutulu kino ekyokubiri muze yingenda kweyongeza mutundu ekyokusatu ensonga y'ettaka tugimalirize ate otuwe Uganda endala gy'oyagala okulaba abatugoberera mbadde wamu n'oweekitiibwa Dr. Robert Ssebunya ng'akusiigira ekifaananyi ku Uganda gy'ayagala okulaba era ensonga y'ettaka aginnyonnyodde tujja kumweyongeza mutulu ekyokusatu mu ddakiika ntini nnyo agiwumbewumbe yonna ate tugende mu bintu ebirala tubaagaliza akawungezi akalungi mubeere bulungi era mweraba.